Hano wahageze ute? Nari mvuye igoma ngeze isake. Mbe mvuye nabo muje guhura nabaga. Kandi bingo barase bari hano kuri iki kivumu. Tugiye kugufunga za muje banaga nabo. We hamazina yawe ninde? Basenge. Naho weho? Aha. Muri make ya rero izi nizo mbunda zo nari mfashe mu iki gitondo kuri uyu waduyi uno turashe. Izi mbunda fashe se muji itatu ngafata siriforo dingi. Ese muji nine ngafata siriforo dingi imwe na arapiga imwe na mashini gahane muri makeya izi nizo mbunda zo mbatse mu iki gikondo ariko abandi nawe nari na checkinga hose muri area yongewe nari mfashe muri makeya niyi ngaho rero akazi karacyakomeje hano wahageze ute Nkwaniriza na tegwe mukwano ngofe atugubira iranga kujukiza nti subscribe. Updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo abamu kubayekera abakwatiddwa embeera yaabwe sinungi abayekera bano rede bali mu mikono ejja abayekera bannaabwe wabula embeera yo sinungi olw'ensonga nti babajeko ebyokulwanyisa ate ekigenda maaso mu kibuga Kinshasa General akulembera amagye g'eggwanga area Democratic Republic of Congo amagye aga fadak General Christian Tshiwewe Songesa yasindise message ngayita kumukutu ogwa telegram mukulono yavuddeyo nayita abamu kuba generals abakulembera amajegano aga fadak mu bitundu ebyenjawulo mu gwanga lino erya DRC okuwanga bagenda mu kibuga Kinshasa banyonyole ekigenda maso n'engeri gye bakirizamu abayegera ba M23 okuwanga bas sobolo kuwamba ebyokulwanyisa abamu kuba commanders abakulembera amagye aga FARDC beyayise kuliko General Major General Chiko Tshitambwe ngono ye head of operations nga akulembera amagye agalwanyisa M23 Eastern Congo Brigadier General Nzamu Afar ngono ye leader wa 32nd Brigade era omukulu ono yagenze maso n'okubanga ayita abalala ab'enjawulo okubanga bagenda mu Kinshasa okubanga banyonyola ku kigenda maaso n'engeri gye bakkirizaamu abayekera bana ba M23 okuwamba Rwindi mu Eastern Democratic Republic of Congo abalala ab'enjawulo beyayise kuliko Kano Bakulu Zungu Zungu John Kano Aaron Nyamushewa Lieutenant Kano Kalinga Makonga Beston Lieutenant Kano Kalau Mukazi Lieutenant Kano Mukunda Vumba Kalinga Abdon na balala abi njaulonga general no mukambo obunji yavuddeyo na yitaba general bana balala bakulembera amaje nga omukuru ono ayagala banyonyole ku kigenda maso Eastern Democratic Republic of Congo okuwambibwa kwe kitundu kino ekya Rwindi kigambibwa nti kyabakosezza nnyo era kyamazeemu abajasi bana bafada kamanyi nnyo olw'ensonga nti ekitundu kino kiri kumpi ne Kivu region era kigambibwa nti ekitundu kino kibadde kikumibwa nnyo abajasi bano abafadak wabula kigambibwa nti kukulwanagana kwabaddewo wakati w'abajasi bano abafadak ne M23 kigambibwa nti ekitundu kino we twogerera kiri mu mikono gy'abayeekera bano aba M23 Amagye gano aga Democratic Republic of Congo gaze gakozesa ebyokulwanyisa ebyenjawulo nga kuliko tanka, kuliko helicopters, kuliko drones, nga zi drones zino zibadde zikozesebwa okubanga teziketa enfo z'abayeekera aba M23 wabula kigambibwa nti abayeekera aba M23 nga bawambye ekibuga kino ekya Rwindi kigambibwa nti bagenze maaso n'okubanga ate balwanagana nnyo nnyo era Rwindi Airport yakoseddwa obubinyo olw'ensonga nti bagisaanyizaawo mu kulwanagana okwabadde kugenda maaso
Minister of Defense mu Democratic Republic of Congo Peter Kazadi yalaze disappointment ya amanyi erango mukulu ono yavuddeyo onalagira dananti yaweddemu amanyi yabadde simusanyufu nekyakoleddwa abajasi abakulembera amajegano aga DRC Eastern DRC ngo mukulu ono yagambye nti tekyamusanyusiza okulaba nti abayekera abana ba M23 ate bongeddwa kubanga bawamba ebitundu ebyenjawulo mu Democratic Republic of Congo.